Oluvannyuma lwa kkooti Mubende okusindika ku alimanda abadde akwatidde ekibiina kya National Unity Platform NUP Bendera mu Kasambya Kawunti ekyagera Peter, omubaka wa Kasambya Kawunti David Kabanda yesamudde ebimwogerwako nti yali emabega w'okulemesa okumusunsula. Ne luli waliwo yali yeesimbyewo muganda nge Burhani Simbu nga saamujjaamu ye omuzannyo ngubeeramu ate nga waliwo yeesimbyewo independent. Lwaki saagubeddemu mu kulemesa wa independent? Omuntu yandigambye nti omuzannyo nagubaddemu singa ndi unopposed. Naye siri unopposed. Waliwo neesimbyeko omulala wa independent. Kakati omuzannyo ngubeeramu nti kakati omukulu baamugamba nti nogenda weesimbe Kabanda. Abalala ne bamugamba togendayo omusajja muzibu. Abalala ne bamugamba kola kino. Kakati yabuliddwa n'ekyagenda okuzzaako. Kyova olaba yaleese risiiti enjingirivu. Okusunsula abapaka ba Parliament kwafundikiddwa eggulo era yo Mubende kyagera bamugobye olw'okuba ne risiiti enjingirire ze yaleese nga ziri mu mannya g'omubaka David Kabanda. Ekibaddewo kibadde kya ffojjale. Omukulu kyagera Peter aleese risiiti nga nfojinge. Bwe tukubidde bakama baffe e Kampala bagitukeberere mu system ebadde esoma Kabanda David. Bwe namala okusasula mu banka risiiti yange nengikwata nengiteeka ku WhatsApp group nembaga nti bannamukasambya ekyaffe kiwedde maze okusasula tulindiridde lunaku lwa kwewandiisa olwokuna nga bwotizaamu abantu bessuubi confidence ne mobilization. So kati ye kyeyakola n'agenda n'ajjayo risiiti yange yajjako bujja linnya lye yajjako linnya lyange n'ateekako erirye ku Nassar Road. Ye ng'alowooza bikola ng'eya time ewedda. Ayagala amateeka galamule mu kiseera kino akakiiko k'ebyokulonda kalambika abavuganya biki bye balina okugoberera nga kampeyini z'ababaka mu Parliament n'abo abagala ebifo mu gavumenti ez'ebitundu za kumala ennaku 63 nga batandika 10 Novemba. Bya Mohamed Wamala ne Eric Sebala mu Soroti TV Omunyo.